bwabadde atongoza n'okuwa omukisa ekigwa kya St. Charles Rwanga ekiteredde kyotera omusumba Jjumba asinzidde wano n'asaba abantu obutaterebuka mu kukkiriza nga beekwasa obusongasonga wabula bafuba okunywerera mu kukkiriza ko n'okutambulira mu bigere by'abajulizi abeewaayo ne bafiirira eddiini yaabwe. Tuggwamu entengerezi, amaaso ne tugasimba ku bwakabaka obw'omu ggulu. Ebigambo waliwo omuntu aterebuka ng'alwadde, omulala n'aterebuka nti ezzadde likyabuze, omulala n'agamba nti emirimu gyenkola obanze nabaaki, omulala ebyomwoyo. Mu ngeri y'emu omusumba Jjumba alambisa abakristu bulijjo okukimanya nti abajulizi tetubasinza wabula tubawa kitiibwa kubanga baatusukkulumyeko era nga bali mu maaso g'omutonzi. Bwatyo ne yeebaza Bannakaloli Brothers olw'okuwoma omutwe mu kuteekawo ekijjukizo ky'abajulizi mu kitundu kino. Olw'abaganda baffe Kaloli Rwanga mujye mumbagira naabwe buli omwasa n'ekitono eky'okukkiriza. Tubatenda okukkiriza, tubatenda okwagala, tubatenda n'okusuubira. Omukolo guno gwetabiddwako bannaddiini ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Vicar General w'essaza lya Masaka Monsignor Dominic Ssengoba ne Bishop Methodius Kilaini, omusumba omuwummuze owa Bukoba Diocese mu ggwanga lya Tanzania ng'ono aliko entanda gy'asibiridde Bannakaloli Brothers. Reverend Brother Charles Kagoye, omwogezi wa Bannakaloli Brothers, yennyamidde olw'omuwendo gw'abaana abayingira mu bunnaddiini okukeewa nga kino kiva ku butabanguko mu maka kon'obwavu ebiviiriddeko obufumbo n'abafumbo okwawukana olwo abaana ne bakula nga tewali abakuba ku mukono. Nti ekifo kino kijja kutuyamba okukunganya abazadde bano okutegeera obuzibu obwo n'enkya okulaba nti tusobola okufuna abantu oba abavubuka abaagala okufuuka abanaddiini abasajja n'abakazi nga bayisizwa mu masomo gano n'okwegayirira. Yumba ku mukyalo wa disitulikiti y'ekyotera Rose Fortunate Nantongo ekifo kino akyogeddeko ng'ekigenda okuyamba abakulembeze ne bannabyabufuzi okwanganga basoomooza basobole okusigala ku mulamwa era n'awanjagira abazadde okuliza abaana baabwe mu mpisa. Nti ng'owulira otendewaliddwa mu kifo ky'okutambula oganda namugongo so okujja wano n'osinza niweebugayira Katonda akulambike akuze mu makubo amatuufu. Abaana tubakubirize bayingire ebibiina ebyenkola ekikatuliki, abanaddiini, abafaaza n'ebirala kubanga omwana abeera ayise mu mitendera egyo abeera wanjawulo. Nalongo Farida Nakayiza ne Betty Namawanda, BBS Terefaina.